kumamira sokuwambe kukugesa ezikolera mu kitundu ekyo omusaayi gwa Yesu kumamira yeka omusaayi gwa Yesu ekitundu kyonna yogera abantu abakugira yogera yogera mu linnya lya Yesu bayitirako omusaayi gwa Yesu kubeera akabonero obwenyi bwabwe akabonero
Yesu gubayitiramu omusaayi gwa Yesu gubeera akabonero kaabwe gubeera akabonero. You are BGPtv. Obadde okimanyi nti osobola okufuna event planner omukolo gwo gwonna okumufuna nga mulokole ofuna yonna. BGPevents be bantu abatuufu oyagala kekisi ebifaananyi ebirungi ne vidiyo motoka z'abagole mu bika ebyenjawulo decoration mulembe tulina bridal gowns n'ekijikaya otebe tentsi afumbi abalungi sa PA system ekyuma ekisunsula obulungi y'omukolo gwo saakuba ashazi baffe bali smart abataswaza mukolo gwo n'abogezi b'emikolo abalungi gatumwa ate nga tusobola n'okufunira reception y'omukolo gwo katoyagala suuti makanzu agatwaligosi tubikufa kutale birungi BGPevents bitegeka omukolo tukuletera n'abayimbi sanyusa abagenyi saako kola selection y'ennyimba ezigendera ku mukolo gwo. Oba tusanga Facebook page yaffe oba Twitter, YouTube, Instagram, Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGPevents. Twewaayo for flexibility, time, and hard working. BGPevents, likinga, subscribinga, obogoberere, ero yaniriza obadde okimanyi nti osobola okufuna plana kiri omukolo gwo gwonna kati osobola okumufuna